ndi munnabuddu. Tuli banozi ba mwanyi. Emwanyi ziri mwengeri bbiri ez'okuzinoga. Era emwanyi nzogereramu nga sisaaga. Nze kwe nasomera. Wakati nga Pastor Sserwadda okuba wali ku Victory Church mu Ndeeba agenda maaso n'okuba nga alaga ennyiike ku byonna ebigenda maaso n'okuba nga bitambula ku Mwaanyi n'ebiteeso ebigenda maaso n'okuba nga biteesebwa mu Parliament, ayina scenario gye yagenze maaso n'okuba nga atuwa n'atujjukiza olunaku ye ne bannaddiini banne bwe bagenda mu Parliament bagende maaso n'okuba nga bayimiriza eky'omwenge okubeera nga gufuuka eki. Twagamba government eno yennyini timukendeze ku ssaawa ez'okunywa omwenge. Ne batuwandiisa ebiwandiiko ne nkulembera olukiiko paka mu Parliament. Ne tutuula wali nabo. Enkuŋŋaana eziwera. Twogera ku mwenge. Ne tubagamba temuyinza kugulawo bbaala ku ssaawa nnya ku makya. Eggwanga lino lilikola ddi? Ebbaala zigulewo ku 11 ng'abantu banyuse. Ate ziggalwe ku mukago gw'ekiro. Antu bebakeye saa 5 bakere ku macha bakole na Yesu kera ku macha kunywa. Apastor Sserwadda yagenze maso n'okubanga nyonyola nagamba nti be byogena maso n'okubanga bagamba ababaka ba Parliament bagene maso n'okubanga basimbira ekkuli omugenzi omwenge okugenze maso n'okubanga guti nta wano na wali. Apastor Sserwadda agamba nti ekituufu wadde bagena maso n'okubanga banyonyola ababaka ba Parliament wabula ababaka ba Parliament nabo bandibanga batamivu bawaddanga era agamba nti ababaka oba abatamivu b'omu Parliament kye baamukola ne tulabika nga babamatiza abatamivu b'omu Parliament bwatuukaeyo ne batukyeregajerega ne batwogerera ebigambo who are they anyway who is talking ne bagamba ne babaga nti ababadde boogera mubamanyi abatanywa mwenge saabalabirizi tanywa who is he bano abantu b'omu Kampala abatamivu tebatya na saabalabirizi tebatya basaabasumba tobabuulira kati ekitegeeza babeera ndooza te kubaga nti ne Sserwadda kwali baali badde balina kye baalikoze baali zibye n'amabaala ku makanisa. Ebimu ku bigenda maaso n'okuba nga byewuunyisa Pastor Sserwadda naddala ng'akyagenda maaso n'okuba ng'atunuulira ensonga y'omwenge gwe bagenda maaso n'okuba nti nno boogerako wali mu Parliament mbufu omu oba obulala kyekyokuba nti ababaka bano ate era wamu ne gavumenti yonna okutwaliza awamu bia ye bagenda maaso n'okuba nga bamuwa olususuuto ne ssemasuusuuto yenna olw'ensonga nti omusolo gwabwe wegwenda maaso n'okuba nga gutintira. Kaakati ate ogenda okubawulira nga bakwata abatunda Waragi. Gavumenti ewolereza bia waayo iyo tebamuggalawo ate ne bakwata aba Waragi nabo mubaleke mwe mwagala ssente n'ezitali zammwe eri abatasobola cupa ya bia nga basobola bufirifiri mubaleke banywe kubanga mwenna mwagala kunywa. Awano nno musumba we yagenze maaso n'okubanga ateerayo akabega akanene eri abanywi ba Waragi eri abatunzi ba Waragi bonna bonna nagamba nti we babanga bia bagenda maaso n'okubanga bamuleka neyeegiriisa ng'ekigotta entula mu ggwanga nnyaffe Uganda n'abanywi ba Waragi abanywi ba keeru nabo bagenda maaso n'okubanga babeesonyiwa tebagenda maaso n'okubanga babasemberera wadde ogenda maaso n'okuba nti babakwatako mubaveeko. Twabagamba mukendeeza omwenge ggwanga ligende maaso ne abantu babaleke benywere kakati obanga abantu babaleke benywere n'aba Waragi mubaleke banywe. Gw'okyogedde ekyo gavumenti eraba omusolo mu bbiya gwetaasa n'etefa ku bantu baayo buli ekivaayo kye babuukira. Wakati nga musumba akakasa nti gavumenti eno gye tulimu n'ababaka buli ekigenda maaso n'okuba nga kisobokayo bagenda maaso n'okuba nga bakibuukira ne ssekubuukira yenna Pastor Sserwadda yagenze maaso n'okuba nga alabula Bannayuganda n'abagamba nti emmwanyi yo kati we twogerera eyo baagimaliriza bigambo bya Pastor Sserwadda agamba nti wadde ng'emmwanyi yo yawedde abawalaji abawalaji ekyammwe kijja mukoona awe saawa yonna kati baamaze kino emmwanyi gwazimaze kati bagenda ku Waragi muve ku Waragi
Waragi yasomesa abantu awo abali mu parliament botobala. Nange nzese nyini nasomera ku Waragi. Nsinze nali munywa naye abantu b'oku kyalo baagulanga owessumuuni ow'ennusu emu n'ennusu ebbiri nze ne ŋŋenda ku ssomero ne nvaamu omuntu ate nze sinywa. Awakati nga Pasita Sserwadda ayongera okunnyonnyola nti ye Waragi yagenda maaso n'okuba ng'amukuza mu mbeera y'okuba nti nno wano nawali baatundanga ne bajjamu akasikulu fiizi akagenda maaso n'okuba nti nno kamuweerera wano nawali mu bufu obufaananako bwe butyo wabula agenda maaso n'okuba ng'anakuwala n'agenda maaso n'okuba ng'afuna okukaaba mu mutima gwe olw'ensonga nti n'ababaka abamu abali mu paliyamenti awo kawala jaku ke kagere maaso n'okuba nga kabakuza wabula ebintu injustice era nze sirina bbaala nze neewunya injustice obutassaamu kitiibwa justice kati namwe musirise. Awanono musumba yagenze maaso n'okuba nti agatako Pasita Sserwadda yagenze maaso n'okuba ng'agatako nti kati nno kye kiseera buli kintu kigende maaso n'okuba nga kiteekebwa ku layini entuufu bw'obanga mugenze maaso n'okuba nga musalawo nti ne Waragi mugenda kuba nga mumulumbagana ne bbiya wammwe mugende maaso n'okuba nga mumulumbagana tetuyina ssaawa yakubeera nga tutunulira abaana ate era wamu n'ebyana mu bufu obugenda maaso okuba nti bufaananako bwe buti butseewo etteeka mugambe nti Waragi saa 11 olw'eggulo bbiya saa 11 olw'eggulo ne bw'aba ng'oli agulawo simanyi wisiki wannaleero 11 ebbaala nga lweziggulawo naye kasita mugambe bagulewo naawe baagalira kitegeeza n'abatunda Waragi batundirewo naawe baagalira temukolayo mateeka ga mbuzi ate ne mukolayo n'amateeka ag'endiga. There are no people who are more human than others. All animals are equal. Exactly. Ndoze mbera ogenze maso okuba nti ojera bidako mukwano gwange. Anogena maso okuba nti ojulirako. Ensonga ye Mwaanyi kutte waggulu ne wansi. Abasumba. Nabo agenze maso okubanga batabukira ddala. Omulino omukwa abatwala. Omukulu gogeze maso n'okubanga olaba Pasita Sserwadda ali mu nnyike y'ekika ekya waggulu agamba nti Mwaanyi yagenda maso n'okubanga emukuza wabula ate kimunakuwaza okulaba nti bagifufugazza okugituusa ku ssa lye bagituusizzaako ate era munakuwavu nnyo nnyini ddala nti Mwaanyi ke bagimaliriza olumala okugimaliriza bati n'abawala gye bagenda kubanga babakima ono n'omusumba mulokole naye agamba nti wadde ye Pasita tawulira ssanyu yadde neddakiikeemu okulaba nti n'abawala gye bagenda kuba nga babafufunyaza kyokka ng'ababbiya abanyuba ekyovu bo bagenda maaso n'okuba nga beegiriisa ng'ekigotta entula olw'ensonga n'agamba nti wandibanga waliwo obusosoze mu ngeri ebintu gye bigenda maaso okuba nga bikwatibwamu mu ggwanga nnyaffe Uganda mu bufu omuba obulala abasiddiyo omusonsuzi lye linnya agaliwo gwe mkutu kuoli wachitogena basi okuba nti o likinga video eno mukwano gwange jipereka like thank you so much.